twabadde tuyiga Bayibuli yatugambye nti olw'ebyo nga kuba omuntu omu ekibi bwe kyayingira mu nsi. Bwe kityo okufa ne kuyingira olw'ekibi, okufa ne kubuna ku bantu bonna kubanga bonna baayonoona. Muganda wange ne mwannyinaze alaba ebigambo bino. Okufa ne kubuna ku bantu bonna kubanga bonna baayonoona. Okufa kye kivaamu ky'ekibi. Bitambulira wamu, bya luganda, ekimu kizaala kinnaakyo. Akabonero ak'olwatu akalaga nti ekibi kiri mu kifo kwe kufa. Akabonero ak'olwatu akalaga nti ekibi kiri mu kifo kwe kufa. Buli w'olabanga okufa n'okusanga mu kifo kyonna, omanyanga nti ekibi awo w'ekiri. Ebinyonyi bwe bifa, kabonero akalaga nti nabyo byakosebwa ekibi. Ebiwuka bwe bifa, kabonero akalaga nti nabyo byakosebwa ekibi. Buli kintu kyonna ky'olaba bwe kifa ne kiggwaamu obulamu, kabonero akalaga nti ekibi kyakosa ebintu ebyo. Kyava agamba mu Balumi essula y'omukaaga olunyiriri olwabiri mu essatu nti kubanga empeera y'ekibi kwe kufa. Balumi essula mukaaga olunyiriri olwabiri mu ssatu, kubanga empeera y'ekibi kwe kufa. Ebyo bye biva mu kibi, ebyo ebiva mu kwonoona, ebyo ebiva mu buteesiga na kukkiriza Katonda. Empeera y'ekibi kufa. Olw'ekyo bw'olaba okufa, omanya nti byebyo ebiva mu kibi, omanyanga nti byebyo ebiva mu kwonoona, omanyanga nti byebyo ebiva mu bujeemu. Naye okufa kyali kigambo kigazi, Katonda bwe yakyogera eri Adamu ne Kaawa mu lubereberye essuula y'okubiri olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga n'ekkumi n'omusanvu, bwe yagamba nti Mukama Katonda n'ayogera n'alagira omuntu n'amugamba nti buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'ono yagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Ogulyangako nga bw'ono yagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Tolirema kufa. Ekigambo kino kitegeeza oteekwa, ate ojja kufiira ddala. You will surely die. Kubanga okulya ku muti kyali kitegeeza kujeemera Katonda. Kubanga okulya ku muti kyali kitegeeza kwekutula ku Katonda. Kubanga okulya ku muti kyali kitegeeza muntu kwawukana na Katonda bbanga lyonna. Tozannyisa kigambo kiyitibwa kwawukana na Katonda. Tozannyisa kigambo kiyitibwa kubanga obuyungiro bwo ne Katonda tebukyaliwo. Waliwo ebyuma bye tukozesa mu studio by'amaanyi, naye awatali masannyalaze tebirina mugaso. Era singa obikuŋŋaanya byonna n'obitwala mu kifo nga temuli masannyalaze, biwumba ne bivunda ne biggwaawo. Kubanga newankubadde nga binene, newankubadde nga by'amaanyi, naye obulamu bwabyo biteekwa okuba nga birina omuliro. Katonda bw'atyo bw'afaanana eri omuntu. Katonda bw'abula mu bulamu bw'omuntu, omugaso gwe gubula. Aba afuuse ensolo, aba atabanguse, waba tewakyali mirembe, waba tewakyali ssuubi, waba tewakyali biseera bya mu maaso. Katonda bw'ava mu muntu
Katonda bwayawukana n'omuntu surely abate kwa kufa. Echo kanda kye yagamba Adam. Gwalaba ebigambo bino mu kiseera kino tokkirizanga bulamu bwo bwawukana na Katonda. Tokkirizanga bulamu bwo kuva waali. Tokkirizanga bulamu bwo butabeera kitundu ku Katonda. Kubanga buli kyayawukana nakyo kifa. Katonda buli kyayawukana nakyo kifa. Bwayawukana n'abaana bo abo bafu. Bwayawukana n'emirimu gyo egyo mifu. Bwayawukana n'amakaago ago mafu. Bwayawukana ne byonna by'okola bifu. Katonda afaanana bw'ati. Yagamba Adamu. Tibwonaajeema ojja kunneekutulako. Ate bw'ono nneekutulako ojja kuba oteekwa kufa kubanga nze mugabirizi w'obulamu obw'omubiri obw'omwoyo ate n'obutagwawo. Ekyo muganda wange ne mwannyina. Okwekutula Katonda okusookera ddala kwaleetera Adamu okuva mu mbeera ey'okubeera omulamu mu mwoyo. Kubanga n'obulamu nabwo tulinabwo mu ngeri ssatu. Obulamu obw'omwoyo, obulamu obw'omubiri, ate n'obulamu obw'emirembe n'emirembe. N'okufa bwe kutyo bwe kwali. Katonda bw'agamba nti olunaku lw'oligulyako tolirema kufa, ategeeza Adamu nti ogenda kufa mu ngeri ssatu. Ogenda kufa mu mwoyo. Si ekyo kyokka omubiri nagwo gufe. Si ekyo kyokka ate ofe ebbanga lyonna oba emirembe n'emirembe. Bwawulira ebigambo ebyo binakuwaza. Kyeriva twayogera kufa mu mwoyo. Ne tugamba nti omuntu yafa mu mwoyo. Omutima mulimba okusinga ekintu kyonna ani ayinza okugumanya. Kaakati obulamu bwe bwafa muvundu. Yafiira mu bibi bye. Newankubadde ng'atambula naye mulwadde. Newankubadde ng'atambula naye omwoyo gwalwala. Newankubadde ng'atambula mulambo ogutambula. Yesu nga lwaki abantu bakola by'otasuubira. Yesu nga lwaki abantu bakola by'otalowooza nti bituufu naye nga bye byo. Bw'otunula ku mawulire ga TV n'owuliriza ku radio nebyo by'olaba mu maka gy'obeera ne ku kyalo kw'osula osobola okutegeera nti abantu baafa dda mu mwoyo. Abantu bakola ebintu ebitasuubirwa. Abantu bambala obukunya ne bayimirira ku TV. Oli yenna n'azina yenna ng'ali bukunya yenna n'akola biki byonna bukunya. Osobola okutegeera nti abantu baafa dda. Bw'otunuulirenge n'obukyayi. Bw'otunuulira obukenuzi n'enguzi eziri mawanga ag'enjawulo. Bw'otunuulira okubonaabona abantu ne bafa enjaana okunyigirizibwa. Osobola okutegeera muganda wange ne mwannyinaze nti Yesu yafa dda. Era ebimu ku bikakasa nti twafa mu mwoyo. Byebyo ebituvaamu. Byoleka nti twafa dda. Byoleka nti tuli bubi. Byoleka nti obulamu bwaffe tebusaanira. Era okufa mu mwoyo guno kugenda kuleetera n'abantu okuzikirira. Kubanga Bayibuli yagamba nti bwe muligulyako temulirema kufa. Bikola mu kitabo kya Bagalatiya. Abagalatiya bosoma essuula ey'okutaano. Wulira Bayibuli bw'eyogera kufa okw'omwoyo ne kwebituleetera. Bagalatiya essuula ttaano olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga. Kyava agamba naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo. Kale temutuukirizenga kwegomba kwa mubiri. Mutambulirenga mu mwoyo. Ekitegeeza Katonda ayina eddagala eri ekizibu kino eky'okufa okw'omwoyo tujja okulaba mu maaso eyo. Naye bwe tukyali Bayibuli egambye nti bwe munaalemwa okutambula nga mufugibwa mwoyo wa Katonda. Bwe munaalema okubeera mu bulamu nga buyungaganye ne Katonda.
mujja kutuukiriza ebyo omubiri bye gwegomba. Mujja kutuukiriza ebyo obuzaalirwa na byammwe bye busaba. Mujja kutuukiriza ebyo omubiri gwe biyaayaanira. Twafa mu mwoyo. Kaakati bino bye biraga okufa okwo okwa nnamaddala. Kubanga omubiri gwegomba okuwakana n'omwoyo. N'omwoyo guwakana n'omubiri. Kubanga ebyo byolekanye. Mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Ekibi kyatuleeta mu kizibu ekinene. Ne byolekana. Ssebo ne nnyama wulira ebigambo bino. Ekibi kyatuleetera okwolekana. N'olutalo olw'omunda mu ffe. Ekiba kiyita kufa mu mwoyo. Omuntu atambula naye nga mufu. Ng'okufa mu mwoyo kuno kulina bye kumusaba okutuukiriza. Mu pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Eddoboozi lya Katonda lyogera eri obulamu bwo. Katonda atuyigiriza ekigambo kye. Katonda aggula amaaso gaffe galabe. Tusobole okutambulira mu bulamu obukyusibwa era obuzibu obujja. Onye olw'okumi n'omunaana bagambye, naye bwe mulungamizibwa omwoyo nga temufugibwa mateeka. Naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu. Ebyo nanga bwe mbisomye. Obusungu, empaka, okwesalamu, okusinza ebifaananyi. Byonna byoleka nti omuntu yalwala mu mwoyo. Bw'obeeranga mu bulamu obulimu empaka n'okuwakana, omwoyo ogwo mulwadde gwafa. Bw'obeera mu bulamu obujjudde obusungu, wafa, yadde otambula. Bw'obeera mu bulamu obusinza ebifaananyi n'okubivunnamira, wafa, wadde otambula. Bw'obeera mu bulamu obulina obujja n'okuyomba, wafa, wadde otambula. Bw'obeera mu bulamu obwenzi, wafa, wadde otambula. Ekyo bayita okufa mu mwoyo. Bayibuli gy'eva egambye nti ettima, obutamiivu, ebinyumu, ebiringa ebyo. Nsooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Kitalo. Olaba okufa okwomyo gy'okutuusa kwe kuleeta obutamiivu. Olaba okufa okwomyo okutuusa kwe kuleeta obunyazi, kwe kuleeta ettima, kwe kuleeta okwagala ebinyumu. Bayibuli egambye nti nsooka okubabuulira ng'abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Kitegeeza bwe twafa mu mwoyo, twafiirwa n'omukisa gw'okusikira obwakabaka bwa Katonda. Kitalo. Olwekyo Katonda bw'agamba nti mulifa okufa mu mwoyo, nakwakufudde ekitundu kufa. Naye si kwokka. Adamu teyali wakufa mu mwoyo kyokka, naye n'okufa okw'omubiri. Luberebere sura 3 onyere 19 agamba bw'ati: Mukama Katonda n'akola n'ettaka. Musojweko 3:19. Muntu yozze mu maaso g'omwono oliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga omume waggibwa, kubanga oli nfuufu gwe ne mu nfuufu mw'olidda. Bino ebimu ku byava mu kibi. Nga Adamu ne Kaawa kye bajje boonoone, waliwo ebyava mu kibi ebyalabikirawo amangu. Ebyava mu kibi ebyalabikirawo amangu. Jjajja Adamu ne Kaawa nga bamaze okwonoona n'okufa okw'omubiri, Bayibuli egambye nti Adamu yali wakusuubira. Katonda kyava amugambye nti muntu yozze mu maaso go mono oliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga oli nfuufu gwe era mu nfuufu mw'olidda. Ekitegeeza nti ekibi
kyaleta n'okufa okw'omubiri okudda mu nfuufu kitalo. Gwe wenna ali eyo alaba ebigambo bino, bw'olabanga omuntu ng'azzeeyo mu nfuufu mw'eyaggibwa, omanyanga nti eyo mpeera ya kibi, omanyanga nti eyo byava mu kibi, tebyava eri Katonda. Kano tagera bantu kufa mu Katonda agezze, kano tagera bantu kufa. Eyo mpeera ya kibi, eyo y'embeera entuufu eraga nti ekibi kyayonoona omuntu ne kimutta n'omubiri, physical death. Kyava agambye nti omuntu yozo mwono oliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga oli nfuufu ggwe era mufuufu mw'olidda. Muganda ne mwannyinaze, njagala nkutegeeze, buli muntu weyafa yadda mu nfuufu. Tobayo n'ekirowoozo kyonna n'okukemebwa okukifumiitirizaako nti oyina omuntu weyafa alina w'ali ewalala. Tujja funa omukisa tuyige ku ebyo, naye njagadde kukubuulira mazima, kuba mu pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama twogera kituufu, ne tukubuulira Bayibuli kyeyigiriza ku buli mbeera. Bw'oba ng'oliyo ng'olowooza nti omuntu weyafa naye alina gy'ali etali nfuufu, obwo bulimba. Buli eyafa yadda mu ttaka, kubanga mweyaggibwa, period, simple explanation. Tenda kukikubaganyako birowoozo, nateeka kati bamuziise naye ate omwoyo gwe teriiyo ebintu ebyo mwoyo gwe, kubanga Katonda bwe yali ng'atonda omuntu teyamutonderamu kintu kye bayita mwoyo. Aa, gwe gw'olowooza ogufa, omwoyo Katonda gwe yateeka mu muntu ng'amutonda gwe mukka gwassa ogw'obulamu, era ogwo gwe gumuvaamu, kubanga Katonda ye nannyini buyinza bwagwo. Olwo n'alyoka afa, kyekyo kyokka. Very simple equation. Ogenda kudda mu nfuufu kubanga mu nfuufu mwe waggibwa. Nabagaye mu pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama, twogera ku bigambo bino ekibi n'ebyavaamu nga tubiteeka ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Bayibuli egambye nti oli nfuufu ggwe era mu nfuufu mw'olidda. Kino kyengezaako okugamba oli nfuufu. Bayibuli bw'egamba nti oli nfuufu ggwe era mu nfuufu mw'olidde, kitegeeza kati gwe ssobo n'ennyaba alina amalala, oli nfuufu. Zisanze ensi n'emirimu gye bakoleramu, zisanze amaka, zisanze bizinensi, zisanze ebyensomayo. Bw'atyo bw'ayogera Mukama, eddoboozi lya Katonda lyagala okwogera eri obulamu bwo. Manyi nti osobeddwa, manyi nti oweddemu amaanyi, manyi nti owaddemu essuubi. Ebintu bikutabudde, ensi ekufuukidde omutawaana, osoomoozeddwa nnyo eka ne mu kibira, mu maka temuli ssanyu, abaana bo tokyabalaba biseera bya mu maaso, embeera ekukalubiridde, ekuzitoweredde. Weebuuza ebibuuzo byotalinaako kyakuddamu. Pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama, Katonda azze okwogera na bulamu bwo. Weekyangira bwereere. Waliyo abasajja babadde mu byafaayo ab'amaanyi, abasajja nga ba Adolf Hitler baali basajja b'amaanyi, baboggolanga ensi ne zikankana, baasalanga waanaafa n'ataafe. Omusajja n'atta abantu obukadde mukaaga, Abayudaaya obukadde mukaaga n'abamalawo, naye ali mu nfuufu. Abasajja ba Mussolini, Benito, Luis Felipe de 16th, tubasomako mu byafaayo mu Europe, ngawanku basajja abaali ab'amaanyi, sajja bayogeranga ebigambo ebitaddibwamu, nfuufu. Tulabye bakabaka ab'amaanyi abafuze amawanga, ne wano mu Buganda wabaddewo bassekabaka ab'amaanyi abaaliwo, naye bonna nfuufu. Bayibuli kyeva egambye nti oli nfuufu ggwe. Kifuddeyo ky'ofaanana, weewanike mu ngeri yonna gy'osobola. Linnya ku bantu basekerere, bajavunde, batunuulire ng'abatalina makulu. Ne Bayibuli egambye oli nfuufu ggwe. You don't have any other component. Katonda agamba Adamu, ketumaze okwawukana, kati ofuuse enfuufu. Ekintu kyokka
ekibadde kyakujja mu kuba enfuufu obeere omuntu w'omulamu gwe mukka oguli mu nnyindo zo gwe nakuwa. Kati k'omaze okutuuka ku nze tegugenda kusigala kitundu ku ggwe ebbanga lyonna, gujja kutuuka gukuggweko gukuviire oddeyo mu nfuufu gye wava. Bassebo ne bannyabo, oli nfuufu. Waliwo abantu abalina amalala, waliwo abantu abeegulumiza, waliwo abantu abavuma buli kiramu, waliwo abantu abakuba abantu emiggo, waliwo abantu ababoggola buli mutina n'akankana, waliwo abantu abatambula nga bazimba, waliwo abantu abatambula. Oli nfuufu era mw'ogenda okudda. Oli ttaka, olw'ekyo amalala ga bwereere, okwegulumiza kwa bwereere, okwessaamu amaanyi kwa bwereere. Oli nfuufu. Ekyo Bayibuli kyeyogedde muganda wange ne mwannyina, tuli nfuufu. Kyonna kye tuyinza okubeera, tuyinza okukibeera ku lwa Katonda. Kyonna kye tuyinza okufuuka, tuyinza kukifuuka ku lwa Katonda. Kyonna kye tuyinza okutuukako, tuyinza kituukako ku bwa Katonda. Kisaakye na kwagala kwe okuba nti gwe nange tonnaba kulega ku kufa kuno okw'omubiri kubanga oli nfuufu. Katusome, njigiriza kufa okw'omubiri ng'ekimu ku ebyo ebyava mu kibi. Oli nfuufu ggwe era mu nfuufu mw'olidda. Bw'osanga ng'omuntu yenna nga bamuzza mu nfuufu, ago mazima, ateekwa kudda mu nfuufu kubanga mwe yava. Talina mugaso nga Katonda atutte omukka gwe. Talina mugaso ng'omukka guvuddewo. Okufa okw'omubiri bwe kutyo bwe kuli. Olw'ekyo ssebo ne nnyabo, bw'oba oyagala okutegeera okufa kuno okw'omubiri, oteekwa okutegeera engeri gye twatondebwa. Engeri gye twatondebwa y'ekulaga lwaki okufa okw'omubiri kwajjanga empeera y'ekibi. Luberebere 2:7 agamba bw'ati, Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi, n'amufuuwa mu nnyindo ze omukka ogw'obulamu, omuntu n'afuuka omukka omulamu. Mukama n'abumba omuntu mu nfuufu y'ensi, n'afuuwa mu nnyindo ze omukka ogw'obulamu, omuntu n'afuuka omukka omulamu. Obadde okimanyi nti bwe wali ng'otondebwa nga Katonda amaze okubumba okujja mu nfuufu, tewalina ky'oli. Structure yaliwo naye nga teriimu bulamu, okutuusa Katonda lwe yafuuwa mu nnyindo z'omuntu omukka ogumugabira omulamu, obulamu, olwo omuntu n'afuuka omulamu. Bw'oba ofa, ebyo byennyini Katonda bye yagatta awamu byebyo ebyawukana. Nabagambye nti ekibi kyaleetera omuntu okwawukana ne Katonda. Omuntu okwawukana ne Katonda kyamuviiramu bingi. Katonda kye yasobola okwogerako ekinene waali kufa. Tozannya na kigambo kyakwawukana na Katonda mu bulamu bwo. Toddiranga ssente z'okuleetera kwawukana na Katonda. Toddiranga masanyu ga nseno kuleetera kwawukana na Katonda. Toddiranga birungi bya nseno kuleetera kujja Katonda. Tozannya na buzito buli mu muntu kwawukana na Katonda. Buli kimu kyonna kiba kikomye. N'obw'osanyuka sanyuka n'onywa omwenge n'obeera mu bakazi, oba osigazeeyo kaseera katono, oba tolina ssuubi lisukka bya mu nsi muno. Mukama gy'ava agamba Adamu, lw'olikulyako tolirema kufa, akabi kajja, ogenda kwawukana nange, ogenda kubeera disconnected okuva ku Katonda wo. Kati byonna Katonda nga y'abigaba bigenda kukuvaako. Bw'onaakutuuka ku nze ogenda kufa mu mwoyo, kubanga nze Katonda nze mbadde nkufuula omulamu mu mwoyo nga nkuwa amagezi ag'okumanya obulungi. Amagezi ag'okumanya obulungi ge nakuwa ggwe Adamu
era genali njagala osigaze obere omulamu mu mwoyo. Naye kati konkutuseeko ogenda kufuna amagezi g'obubi. Bwona funa amagezi g'obubi omwoyo gwo gugenda kufa. Ndiganda kyayogera. Si ekyo kyokka. Naye bwona yawukana nange n'omukka ogw'obulamu gw'osusa nagwo nze ngukuwa. Bwona yawukana nange n'omukka ogw'obulamu nagwo gugenda kuba gukuviira. Olaba Katonda w'atandika okuviira omuntu. Kita withdraw. Adamu kasazeewo okugoberera Setani n'okumwesiga n'okumukkiriza. God is withdrawing. Katonda abivaamu. Ekibi kireetera Katonda okubivaamu. Mukama yandibadde mu makaago. N'olw'okuba nti olowoozezza nti eddogo n'obusamize kimanya biki biki byebigenda okukuuma amakaago. God withdraws. N'olyoka olaba amaka bwe gatabuka, bwe gabonaabona, eddogo ne likuttira abaana, ne likuttira abantu bonna, amaka ne gafa, ne gaggwaawo, era teri maka ganywedde nga galimu essanyu nga liva mu ddogo. Ne bwe libaamu, mu kaseera katono nnyo ligenda kubula. Buli lw'ogaana Katonda okweyungako, atereze embeera avaawo. Omuntu bwe yayonoona Katonda yatandika okukwata mu byonna ebibye kubanga amukutuseeko, kubanga amuvuddeko, kubanga ayawukanye naye. Tokkirizanga kwawukana na Katonda kubanga byonna bivaawo. Bona ayawukana nange ogenda kufuna amagezi ag'obubi. Ofe mu mwoyo y'ensi gye mulaba kati. Abantu baagaliza. Omuntu wakola y'akalungi abantu ne babeera bazibu. Amaka tegaliimu mirembe. Abaana n'abazadde tewakyali ssuubi. N'okola ekiro n'emisana n'essente zijja. Ensi bw'etyo. Ye Katonda agamba Adamu bonna n'okutulako bwe bintu bigenda okubeera. Si ekyo kyokka. Naye n'omukka ogw'obulamu gwe nafuuwa mu nnyindo zo nagwo era tuka ekiseera gukuviire. Era bwe gunaakuviira ojja kudda mu nfuufu. Olwekyo okufa kuno nakwo kuva mu kibi. Bayibuli kyeyogera Mubuulize essula 12 17. Mubuulize essula ye 12 17. Bayibuli eyogera ebigambo bino. Mubuulizi sura ya 12 onyirwa 7 agamba bwati. Enfufu nedda mu ttaka nga bwe yali, omwoyo ne gudda eri Katonda eyagugaba. Obutaliimu obusinga obutaliimu bwonna bwayogera Omubuulizi byonna butaliimu. Enfufu nedda mu ttaka kubanga mwe yajjibwa, n'agambye oli nfufu wewanikira bwerere. Nanze nsanga omuntu nga yewanika wanika mugamba gw'oli nfufu atagenda kumalawo mmika. Abewanise bangi mu nsi ye nitu tukyalabako n'omu baabula. Alinga tonaba kwewanika, tonaba kuwa wa malala, tonaba kufumba buli muntu, tonaba kaluba kaluba, tonaba kufuuka wa kabi, oli ttaka. You are worthless. Awatali Katonda tolina makulu. Awatali Katonda tolina mugaso. Beba naba kuzika, tagenda kuzika yadde n'ekimu. Baba naba golo omulambo n'engalo bajja zifunyulula siku lwange ogenda ne sente zaabwe nga bazeetaaga ku nsi. Tozanya oli nfuufu. Bayibuli gye beegambye nti enfuufu nedda mu ttaka. N'egamba nti omwoyo ne gudda eri Katonda yagugaba ddi olubereberye ng'afuuwa muntu omukka ogwaki ogw'obulamu. Lwekyo muganda wange ne mwannyina, okufa okw'omubiri ne kujja. Kati okuva ku olwo Adamu bwe yayonoona, okufa kuno kujja kulondoola olulo ly'omwana w'omuntu. Okuva Adamu lwe yayonoona kati ali luta buta n'okufa. Okuva Adamu lwe yayonoona kati omwana w'omuntu Bayibuli emwogerako nti alinga olufu olulabika ku makya mu ttuntu ne lubula.
Kadolinga rufu. Olabika kumachia. Ne mutundu nobula. Katocha abeerera. Mirembe jona. Olabika kao. Miaka kumi abiri asatu anatanu. Afubye nyo nkaga. Kala rudewe nyo samvu. Kalo yale medewe nyo chinana. Atuka kuchikumi. Oyona abasi nzi. Just 100 years. 100 years. Okufa kuno kujja kulondola. Nga kusisinka n'omuntu mu bintu eby'enjawulo. Nga setani ajja akola obutaweera okulaba nti abantu bonna baggwawo mu kufa kuno. Setani we yajja n'ekiyibwe kyayingira kyaleeta ebintu bisatu bye ndi mukunnyonnyolako kati. Okufa okw'omwoyo, okufa okw'omubiri n'okufa okw'emirembe n'emirembe. Okujja kwogerako mubaka bwaffe obugenda okuddako. Olw'ensonga ekiyibwe kyajja kyaleeta okufa kuno. Yokaana essuula ey'ekkumi, olunyiriri olw'ekkumi. Lwogera ku Setaani eyaleeta bino. Yokaana essuula kkumi, olunyiriri lwa kkumi. Agamba bw'ati, ekitundu ekisooka. Yokaana kkumi kkumi. Agamba. Omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza. Katusoke tukoma. Omubbi bw'ajja okubba abazze kukola bintu bisatu. Abazze kubba. Naye bw'ajja okubba bw'azze okubba n'amulengera ne bamanyagana oba n'agezaako okwerwanako amutta. Si ekyo kyokka. Naye bw'amala okumutta ayinza n'okuzikiriza byonna byasaanyeewo byasanziwo. Ekibi kikola ebintu bisatu. Sani yajja kutubba, yatubba obulamu obw'omwoyo. Ekyo nakyogerako. Yatubba obulamu obw'omwoyo. Yajja kubba. Kwe kufa okwo okw'omwoyo. Bw'alaba ebigambo bino, tuli banyage, twabbibwa. Atwasuka kubbibwako magezi na kulowooza. Kikyamaze abavubuka empale ezirimu ebituli. Edda olugoye lwajjangamu ebituli ng'olusiimuuza. Kati n'omala ogenda mu katale ogula olugoye lw'ebituli. Oyinza n'okutunda ekibanja ky'ewamu. Otulaba nti n'omutwe gwabbibwa. Gwewunzise guti. Yesima, sani yatunyagako amagezi. Yatutta mu mwoyo. Kyekireetera omuntu okwesiga yiizi. Mama obo yali akuzaala irizi yali lidda. Kyekireetera abantu okwesiga ebitali bituufu. Babbibwa baanyagibwa. N'okwata embuzi gye weerundidde n'ogisala ng'omusaayi gwayo gukuwonye. Ndaba bazimba amayumba mu musingi ng'oli agutandika. N'asala embuzi n'atonnyezaayo omusaayi mbu awongerera ennyumba. Embuzi n'enkoko gye weerundidde eka ejje wongerera ekizimbe. Tulandi twanyagibwa. Tulaba nti twabbibwako amagezi. Tulaba nti twabbibwako okutegeera. Mama oyo yakuzaala tewali irizi. Okuza owezezza emyaka abiri tewali irizi. N'ogenda ew'omusawo n'agamba yambala irizi ekuume obulamu. Emyaka gyonna abiri gy'omaze nga tolina irizi ani abadde akukuuma? Era tonnaba kutegeera. Era tonnaba kumanya nti twabbibwa obulamu obw'omwoyo bwafa. Takoma ku ekyo. Bayibuli egambye etatta. Takoma bukomi kutunyaga. Naye n'obulamu bwaffe obw'omubiri nabwo buttibwa. Kati ensi etusisinkana mu bintu eby'enjawulo ne tutalama. Oba oliawo akisidenti ekubye mukaaga. Oba oliawo eggulu libwatuse babiri bafu. Oba oliawo olutalo lutandise obukadde ne buyiika. Kati Setaani akola butaweera okuggyawo obulamu. Kubanga bw'akomya obulamu bw'omu akimanyi bulu nnyo nti omuntu aba takyalina ssuubi lya biseera bya mu maaso. Omuntu aba takyalina ssuubi lya kusenvula. Omuntu aba takyalina ssuubi lya kugenda mu maaso. Omuntu aba takyalina ssuubi lya kuwangula.
Ekyusana kimanyi bulungi. Era bw'amala okukimanya ekyo mu mbeera mwaba akitegeeredde kaakati kyava aleeta okufa. Okufa kuno obuso obwo n'obutemu obwo bubwe. Kati gwali eyo muganda wange ne mwannyina. Bw'obanga tonnaba kufa ng'okyali mulamu. Ekisa kya Mukama gwe obutamalwawo. Twogera kufa okw'omubiri ng'ekyava mu kibi. Bw'obanga okyayina omukka ogw'obulamu mu nnyindo zo, ago tegabadde maanyi go. Tekubadde kufuba kwo. Tekubadde kukola kwo. Wabaddewo obugabirizi bwa Katonda n'omukono gwe gw'okubanga okyayina omukka mu nnyindo zo. Kubanga ekibi bwe kyajja tulina gufiirwa essaawa yonna. N'oba okyagulina weebaze Katonda. Katusome. Okungubaga. Okungubaga. Ekitabo ky'okungubaga. Essuula. Essuula ey'okusatu. Olunyiriri. Olwabiri mu ebbiri n'olwabiri mu ssatu. Kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalwawo. Kubanga ekisa kye tekiggwaawo. Kiba kijja buli nkya obwesigwa bwo bungi. Kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalwawo. Twandibadde twaggwaawo dda. Lowooza ku by'oyiseemu emabega. Otegere nti omulabe afubye nnyo okuzikiriza obulamu bwo naye Mukama n'awanirira n'ateekawo ekisa kye. Twandibadde twamalibwawo. Twandibadde twaggwaawo dda. Gwe alaba pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama kino kiwulire. Wandibadde tokyali mulamu. Wandibadde wafa dda. Lowooza ku accident Mukama z'akuyisizzaamu. N'otambulira mu mmotoka emyaka kkumi nga tovangamu yadde olwala. Naye nga buli lunaku waliwo abafa ku luguudo kw'oyise. N'otambula emyaka kkumi abiri nga tolebwako mubbi. Naye nga yebatemula ne batta nabo bangi. Bameka abagenze mu malwaliro ne bavaayo nga balamu. Naye nga bw'ogenda mu ddwaliro ennaku ssatu ze wamala mu ddwaliro abantu abaafa bali bakunukkiriza 50 n'omusobi mu ddwaliro eryo. Naye n'omalayo wiiki n'ovaayo nga gwe tofudde. Gano si maanyigo. Kuno si kukola kwo. Kuno si kufuba kwo. Ekibi singa kyatumalawo dda. Setaani singa yatutta dda. Naye waliwo omukono omusaasizi. Waliwo omukono omuwanirizi. Waliwo omukono ogw'ekisa. Waliwo omukono ogusigalawo bulijjo nga gukwata ku bulamu bwo ne gubutaasa okuzikira okwandibadde kuliwo. Dawudi kyava agamba nti Mukama ye musumba wange seetaage. Angalamiza mu ddundi ery'omuddo omuto. Atwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Ateeka emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Ansiza amafuta ku mutwe. Ekikompe kyange kiyiwa. Newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe. Manyi nti oliba wamu nange. Oyo Katonda afaanana bw'ati atukuma buli lunaku okutusaasa okufa ng'ogwanidde okusinza. Oyo Katonda afaanana bw'ati atukuma buli lunaku okutusaasa okufa ng'ogwanidde okwesiga. Nga wakisa kingi eri obulamu bwaffe. Nga wakwagala kungi eri obulamu bw'amakaago. Amasomero ge bookezza. Omwana w'asomye atuuse mu yunivasite tajjirangako mu ssomero. Kisa kya Katonda. Okuba nti eryayokebwa. Tewali kye wakola. Tiwali kye wali oyinza kukola kuziyiza kabenje kugwa. Tewamanya na kumanya. Tiwali kye wali oyinza kukola kuziyiza bulwadde kukuta. Kubanga obulwadde obukuluma nga tonnafa bulina be buse bangi. Ekisa ekyo ekya Katonda ekitakoma. Katukinywererengako. Katukyesigenga. Katukifuule ekitundu ku ffe. Kubanga okufa kuno okw'omubiri
okwajja oluvannyuma lw'ekibi bw'obanga okyali mulamu weebaze Katonda tekunna kutwala. Kati Katonda ogwe nsaba osinze, Katonda ogwe nsaba ogulumize, Katonda ogwe nsaba weesige ebbanga lyonna ery'obulamu bwo.